Okay, so kakati wano tutuuse ku kyalo Mary Bata we yakoleranga wauskale. Kyalo kino abantu bonna bonna bamumanyi wetegereza ekyalo kyonna kyonna kye tuliko. Abantu bamutegeera bulungi nnyo ddala. So birthday asaze waji celebrating nga tusookedde eno tugenda sookera eno we yakolerwa house girl n'oluvannyuma. Tubere ng'ate tukola tutya n'oluvannyuma. Tubere ng'ate tugenda omukolo we gugenda okubeera. So kyoyina okukola kiri kibu kyokka sigala ku cruise exclusive nja kubanga byonna byonna ebintu bikutuusaako. Nakutegeeza ne nkugamba tuli proudly powered by bannaffe aba Maros Bridals abasangibwa ku Annette Plaza be batuteekamu akasimbi mu mbeera eno mwe tuba tutambulira. So muganda wange kyoyina okunkolera sigalako sigalirako ko ddala ya so kale ekyalo kye kino tukituuseeko abaana obalaba beetala. Kyalo si kigagga nnyo kiri so hambo naye ng'ababeerako nabo bali hambo ng'ekifo bw'okiraba kyonna kyonna we tukyetoolodde abaana kati gokubyamu emyaka we yakolerangako embeera yali efaanana etya. So kale tovaawo ku cruise exclusive. Nani ndaba tumyansa bumyansa bane tubaniriza mu kasoli yake nyombe eno twakiriza Yesu Kristo kuba omulokozi waffe amanyaga nze mu kisamaka twebaza Katonda olwa muwala waffe Mary Bata azo tulabako wano onaku lwaleero ng'ate onaku luno lwajjuukirirako amazaalibwa ge. Bane tumukubireko mu ngalo. Mary Bata twamukuza n'ekigambo kya Katonda. Mary Bata mu myaka nga 14 yali atandise okuweereza. Myaka 14 yali atandise okuweereza wano twali tulina fellowship tujeyita chain fellowship. Naye ng'atandika okuyimba nga ffe tulowooza asaaga. Mary Bata ng'atandika okuwandiika ennyimba nga tulowooza Mary Bata asaaga. Simanyi oba eyo gye naalitandikidde naye ndowooza. Mukama yeebazibwe. Mary Bata waliwo mukwano gwaffe. Mukwano gwaffe yatukwasa omwana oyo ne tumwagala nnyo. Mary Bata ne tumusomesa n'asoma. Wewa waliwo awo embeera awo nga bwe mmanyi ebya ssente ebigiraagiramu tumukomya we yali twamukomya. Netandika ate programu endala. Naddala ekikulu Mary Bata yali ayagala nnyo Katonda. Yali amaze okulokoka kati mu kulokoka kwo okwo yatusanyusa nnyo ne tugamba omwana ono agenda kuba muweereza wa Mukama. Natandika okuwandiika ng'ennyimba ennyimba eza Katonda. Mu kuwandiika ng'ennyimba ezo naffe ne tumwongeramu amaanyi. Tumugamba ogenda kuba mukazi wa amaanyi, ogenda kuba muweereza wa Mukama. Era lumu oluyimba olumu lyatandika okuweereza, lyasookerako okuweereza. Embeera yatusanyusa nnyo, twali by then tusabira.
Wabiruwa awakonfuli wabwana. Tuwali tusabila ku Victory omusumba Serwada. Ku Victory mundeba. Oluyimbo lwa soka okomposinga nituge ne mutwala ne mwanjula mu church. Oluyimbo lwa soka era ko kuyimba ne church yonna yayogoma. Ne bagamba ono omwana bulijjo omutadde wa. Lwaki tomutuleeteranga n'aweereza. Abantu ne bamufuwa ssente ne tuva mu service nga tuli basanyufu nnyo. Kale twebaza Katonda olwa mmere Bata. Mmere Bata twamulabanga yagenda yongera okuyiiya ennyimbe za Katonda. Naye endala kyavamu n'agenda neegatta ate ku chaachi endala bagiyita prayer center. N'agenda maaso n'okuyimba. Ne twewuunya Mmere Bata kubanga omwoyo wa Katonda buli ssaawa yamuwanga okuyiiya ate ebigambo yayiiyanga nga bisumulula abantu ne tusanyuka nnyo tugamba tufunye omuweereza mu nnyumba yaffe. Kale twongera okwongera omusabira ekigambo ekyo kye yatoola okuva eri Mukama. Kubanga amafuta gonna g'okuyimba yagajja mu chaachi. Era nze kye nsabira Maria Mmere Bata n'amakula ayongere okwekwata Katonda. Kubanga watali ekyo ngali kikubiddeko no mu ngalo. Kubanga Katonda yamutuusizaawo. Omusajja omuwandiisi wa Bible yagamba Ebenezeri. Tino okutuusa kaakano Mukama yatubedde. Ekyo kiteekeddwa okuba mu Maria. Maria oteekeddwa okirowoozaako nti Ebenezeri Katonda yakutuusizaawo. Njagala okwebaza Katonda olwa famire yange lwakuba sisoose kujanjula ndoza mugumiridde nnyo. Naye omukyala waali n'abaana mukyala waali afulumyemu awo n'abaana Kereni Stella Mukisa, Kereni Mukisa, n'abalala bonna we bali. Twebaza Katonda, famire eno twasembeza Yesu Kristo okuba omulokozi waffe. Feera Yesu gwe tusoosa mu bintu byonna, oba mulimu, oba ki, oba ki. Era twebaza Katonda olw'okuba nti Maria bwe yagenda, ensigo etukkiriza nti ensigo y'ekyamulimu. Era tusaba ensigo yongere emere ate evemu ebibala. Wamusembeza nga mwana oba wali olese mwana anakoleraka emirimu gye waka n'agikola obulungi mu mazima ga Kristo. Mmere Bata waliwo omukyala yamutukwasa nga agenda tuyambako waka ya maid bwekityo. Naye Mary ne tumuzaala biri ne tubiggalawo n'afuuka mwana waffe nga toyinza kujja nobaga nti ate Mmere mbo bino Mmere mwana wamuzaala twamuzaala n'omukyala era ne tumugatta ku famire. Era yatukola bulungi Mmere Bata tubeera wano nga musanyufu ng'akola efujjo eryo lyonna nga bwe mulimanyi ndoza mulimanyike ekopi kwegamba ye efujjo litali bbi ng'asanyusa emirimu ng'akola buli mulimu gwonna ng'omwana owawaka bw'ateekeddwa okukola. Omwana owawaka nga bw'ateekeddwa okukola byonna buli kimu. Feera wano abaana ffe bwe tubeera n'omwana twakabeera n'abaana abawerako
abajja ne tubalera netufe omwana wa ntabera medi aa aba mwana era omulala bwaba afumbye n'omulala afumba sikimu ndi ate Bata ayina okuba mufumbirwe ka no kere ni avayo n'afumba Stella n'afumba Goleti n'afumba abana we bali avira wano kubanga ki okuva wano ogere kutandika music ha mwaka ngo irabiddemu no mwa myaka ngemeka emyaka enzo kuba yaliyoba mu 10, 17, 18 sijujukira bulungi ate echo kyo ku mere Bata twabeerya wano mu kasolya muno tetwamulabako zero yonna Mere Bata yali mulokole bwaba yagwa yagwireyo wamwe mwe mwamusuula Mere yava wano nga muyimbira nnyimba ng'ayimba za chachi zokka. Ng'ayimba nnyimba za chachi zokka. Era bwe yatuuka eyo n'atabikamu. Ekitali kibi kubanga yali akola ki? Akola sente. Naye nga wano yavawa nnyimba zonna ze yasooka kuyimba manya akyazina kwa albamu. Za chachi zokka. Ate nga nungi kubanga na mutwa mu chachi omulundi ogwasooka. Ab'ekyachi ne bawuunya. Ngabalooza nti yaweereza dda. Ngabalooza nti yaweereza dda. Naye nga gugwali omulundi ogusoose ku victory. Ako. Disappointment eyo yakolera nnyo yajagala nnyo. Yayimba kugane ngamba ono ye muwala wange yayizza luno oluyimba. Yayimba ennyimba ze zonna tuzaagala. Ya, ennyimba ze tuzaagala. Naddala olwo. Olwo siri muyimbi bulungi ebigambo kwegamba wabeerawo ebintu omuntu ebimuyiwa ne bimujja ku mulamwa ne bimujja Katonda kwegamba mwalimu ebigambo ebiyigiriza omuntu tosobola okuva ku mulamwa olw'embeera ebadde kwetolodde naye ate weekwata Katonda Mukama akunyweza Nere romba de TV record TV. Okay. Ne mulaba. Nga ino luyimba lwafulumiza olupya. Mbaddeko wano. Kinsanyira nze yu najembeero bakuchachi mbagamba. Ne pasa bujingo yenyine kuba tuweleza re. Namugamba nti mere Bata gwolira muwala wange. Namugamba. Abantu bangi. Mbagamba mere Bata muwala wange. Kicho banja mere Bata mulamu. Tomwagaliza. Kyemubanja kiri eki? Kunywera ku Yesu. Kubanga Yesu okusinza mere Bata bwe yagwa mu mikono gyange. Yesu yamutuusizzaawo. Mukubireko mu ngalo Yesu. Yesu yamutuusizzaawo kyemubanja. Bana Nabebaza Katonda olw'akaseera akafaanana bwe kati. Tuwakalindirira dda naye olwaleero katuuse. Waliwo ekigambo ekiri mu Bayibuli kye tutasobola kubuusa maaso. Kiri mu ngero 19:21. Kigamba nti mu mutima gw'omuntu mubaamu okufumiitiriza kungi. Tinayo kuteesa kwa Mukama kwe kunanyweranga. Banange leero Katonda yateesa nti mwenna mulijjako wano. Bana tusanyuse nnyo. Abamu tubadde tubalaba bulabi ku TV. Naye leero tubalabye n'amaaso Mukama bawe omukisa. Mwebale kutwagala. Mwebale kwagala Mere Bata. Tuli basanyufu nze bigambo bye nandyogedde taata abyogedde. Naye nga Mere Bata yali mwana mulungi era twamulera bulungi. Mpoza ekintu kimu kye nkuutira abazadde nti bw'obeera n'omwana mukwate nga bw'okwata owuwo. Kubanga tomanyi magenda ga mwana oyo, tomanyi Katonda kye yamutegekera. Ebintu ebimu bye tuyisaamu amaaso oluusi Katonda ate byawa omukisa. N'olw'ensonga eyo nkuutira buli muzadde andaba olwaleero. Oba agenda okunda banamu abampuliriza nti abaana tubakwate bulungi. Mere Bata yali mwana yafirwa abazadde be bonna. Kati nze ne mmanyi ekyokkola ne ngamba yagala mother care. Nenjikola bulungi naye bwe mulaba ng'alikyali olwaleero nsanyuka nnyo. Amina. Yali muwala muyimbi era oluyimba lwe yasooka okuyimba baali baluyita nti eno embeera mpitamu mpite. Embeera si ya bulijjo.
Nagamba toyinza okundaba n'olowooza nti nina kubeera bwenti. Naye nze nzikiriza Mukama gw'empereza enkya si bwe ngenda okuba bannange twali kulagula gy'ali era olwaleero si bwali nga bwe yajja. Amina. Tuseemu ekitiibwa abaana bonna be tubeera nabo tubaagale nga bw'owulira owuwo mu musaayi gwo n'omwana oyo gw'oba ofunye naye mutwale ng'omwana. Kubanga tomanyi enkya ayinza okubeerera omukisa ate. Amina. N'olw'ensonga eyo tuli basanyufu nnyo. Bambi Mary Bata Mukama yeebazibwe. Tuli basanyufu nnyo nnyo. Okimanyi. Amina. Sigamba nti yali mutuukirivu nnyo yalinga abaana abalala bwe babeera. Ekintu kimu kye nzijjukira nti yalinga ayagala nnyo abaana. Era nga bw'owulira omuzannyo ogwo gwonna ebweru ng'agubeeramu n'abagoba n'adduka naye ate nga omulaba nti ayagala abaana. Era ekiseera kyatuuka n'abeera ticha wa Sunday School. Ne nkitegeera nti okwagala abaana yali abaagalira ddala n'omutima gwe n'emmeeme. Tuli basanyufu nnyo. Mary Bata tukwaniriza, tukwagala nnyo. Tulindirira olunaku ate lw'olijja mu ngeri ey'enjawulo. Era eyo simanyi bwe tugenda kusanyuka. Amina. Nga bwe tusanyusa olwaleero ate olwo lujja kuyitirira. Nga tulaba ku mwana wattu aliba akwetwalidde tugenda kusanyuka nnyo. Tumulindirira nga mbaga era tumanyi nti Katonda wakutuusizza n'ekyajja kikutuusaako. Bayibuli egamba nti Ebenezeri tina wano wentuuse Katonda yakoze atya? Abadde Mukama Mary, abadde Mukama yakutuusizzaawo. Tuweerabiranga Katonda wo ate tuweerabiranga bazadde bo. Amina. Kubanga abazadde bakatonda ba ku nsi. Muli lwe tusaba omukisa Mukama ayongera okuwanirira, ayongera okugabirira, ayongera okukuuma. N'olw'ensonga tetulekangayo kusabira. Era buli lwe tusaba musala zaffe. Kubanga tuyina olunaku olwokusatu lwe twegayiriranga famire. Munnange tukuteeka musala. Ne tugamba Mukama newankubadde ng'ali eyo gy'ali era tumanyi nti oli muzza. Kubanga gwe yatandika omulimu omuyi omulungi ogenda kugumaliriza. Mukama abawe omukisa mwenna. Mukama batuwagalire. Mukama abakole bulungi. Wano Mary Bata we yava. Amina. Wano we yava. Esebo. Esebo. Kino kye tulaba olwaleero ekyokuyiga ekirimu nti omwana mukwate ng'omwana wo. Nga bw'ojjanjaba omwana wo, nga bw'oyamba omwana wo, nga bw'olabirira omwana wo, nga bw'oyagala omwana wo n'omwana oyo mwagale. Kubanga singa tetwayagala Mary Bata tiyandifuuse kino kyali. Afuuse ensonga nti kubanga twamulera bulungi. Amina. Abazadde mbaweerera amagezi abaana bamwagala. N'ekintu kimuze kye neebaliza Katonda. Nti ng'oggyeko ne Mary Bata, nze nakafumbiza abawala wano ba house girl basatu embaga. Nga babadde bakola wano. Ne bajja ne bakyala ne babanjula ne babakuba embaga era batudde mu maka. Ndowooza ekisa Katonda ye yakituwa. Ekisooka tuli twakiriza Katonda. Omuntu bw'abeera mu Kristo Yesu Bayibuli egamba abeera kitonde kijja. Ebyedda nga biweddewo nga tokyalina kuyisa bubi muntu. Kwegamba buli kintu okitwala bulungi. Bw'obeera ne Mukama buli kintu kiba kirungi gy'oli. N'olw'ensonga eyo twebaza Katonda nti ffe tuli bakkiriza. Nakafumbiza abawala basatu embaga. Basatu. Yakyasigadde naye ate naye nzikiriza nti ajja kufumbirwa. Mukkiriza nzikiriza Katonda nti agenda kufumbirwa. Esaawa yonna. Amina. Amina nnyo. Amina. Amina.
Amen. Manage esebo. Kayimba cha kamera bata kasingo kunyumira mama. Kayimba cha kamera bata ko uri amule ko uri ne baga ha kadde mukadde mwako. Munyimba ze. Nga nyingi zali na neno kugambe kaliwa. Aina kayimba ke yakuba. Munebo tugamba bigambo tutaje kubana. Obo kategera. Akayimba ke yakuba. Walu wakaimba ke yakuba kebalita saluti. Kali kalungi. Mukama yebazibwe. Yakuyimbira saluti. Yakayimba bulungi. Na nyimba endala nyingi zayimbye. Kyaki singa okusanyusa kongo omulabye yebweru ku TV. Omulaba mukola ko interview. Ekyo by'olimirawo n'omulaba ku TV n'ogamba yekitwala. Nsanyuka kubanga nali nkisubira okubeera. Era singa yasigala mu gospel nayo singa wa amaanyi. Kubanga yali atandise okuyimuka mu gospel. Era nga buli radio y'abalokole erina ennyimba ze. Era ndowooza omu ku bantu abalinga abaserebo yasooka okujja okumunoonya yali Titi. Yasooka okumunoonya n'amugamba njagala nnyo obuyimba bwo n'abutwala ku biiti. N'abalala ne batandika ozikuba. Bisopu Kiganda yamwagala nnyo kubanga yayimbanga ennyimba ng'azijja mu Bayibuli. Ekyo kye nsinga okumujjukirako era namanya nti Mukama ajja kumuyimusa. Ate ffe abalokole tulina ebirooto. Tulina ebirooto Katonda byatulaga n'olaba nti omuntu oyo ajja kuba wanjawulo. Amina. Ekyo nali nkikkiriza ku Mary Bata. Era sisobola kubuusabuusa nti tiyandifuuse kyali. Amina. Mubulidde omusumba nga bwa mu bigambo bye naawe byoyogedde mulimu ekintu kya gospel. Mwandyagadde nnyo okuwulirayo akayimba kameri bata aka gospel kuba ndaba omusumba nkyogeddeko anyenyeza n'omukolo n'agamba okwonyawa. Kirabika waliwo n'obuyimba nga bubiri bwe nakawulira bwe yakakuba obwa gospel. Nabuwuliddeko. Ekisinga okunsanyusa nti akayimba konna kanaafulumya katuweereza ku WhatsApp. Ne tukafunako. Muchachi yakeranga nnyo. Yakeranga nnyo. Ate kati mumulaba kireyo. Christmas eya 2018. Ya 2018 yajja ku church. Najja nayimba n'oluyimba. Naye ngamba mu church ye mwe yazaalibwa. Ya 2018 yajja Christmas. Yali akola ng'omwana omulala bw'akola emirimu. Ffe waneki. Byonna yali abikola. Eki nga mwami Maka bwe yabagambye. Tiffe tetubeera na mukozi tubeera na mwana. Abaana bonna be tulina mu nju tubagabira emirimu. Amina. Gwe ojja kwoza engoye, gwe fumba, gwe simula, gwe bonna bakolera wamu. Tetubeera na mukozi, ffe tubeera na mwana. Omusango. Ebiseera ebisinga tayina nnyo misango gye yakola. Tayina misango gye yakola. Era emisango gye yakola gyalinga gya bulijjo nga balala bagikola. Asobola okusiiriza ku mmere oba olumu. Naye nga si buli lunaku. Gye gimu ku misango sangu naye nga mitono si gisimirira. N'ekitagonda ekyo naye akimanyi. N'asagula ekinyama ne kikubanga ffe situlya binyeebwa bya buuma. Ffe tusitulya kya kino. Ekyo ekinyeebwa kikubya wano ewaka. Esebo. Naye ate